mesdames. Nti bekwasa nti tebalina security emala kukuuma lukiiko mbusimanya waliwo abayingiddemu okuva ewalala naye mutunuulire patrons baddawo mutunuulire amagye agabaddawo nga balinga abagenda mu ddwaniro naye ng'olwanagana naani olwanagana n'abakulembeze onalebo Ssemujju ow'ekitundu onalebo bali mwezo nange road mayor nga twakkaanyiza tufuneyo meeting eri mu mateeka kubigenda maaso for even sake si onalebo Ssemujju si onalebo bali mwezo obanze abatandika embeera eno ey'okutuntuza abantu ne bafuuka emmomboze era
ng'abantu abafuse momboze bayina nabo eddembe lyabwe okwerwanako mu mateeka. Y'ensonga lwaki ffe twatuukirira aba NEMA ne twogera ne executive director ne tumulaga etteeka tumugamba tujja kujja ng'omenya amenya bantu nga tubawadde eddembe lyabwe kwewozaako ng'amateeka ga NEMA bwe galagira. Njagala mutunulire act ya NEMA ya 2019 mulimu akawairo namba 13, 13 mu 1 ne 13 mu 2 obo bwegoberangana nga 13 NEMA bajiwa obuyinza okufulumya gye bayita restoration order notice egenda abantu abali mu ntobazi nge bagamba tukuwadde ennaku 2 mu 1 oveewo 13 mu 1 negamba notice eyo bajja gisavinga ku muntu yennyini avunanyizibwa okujjawo ennyumba ye mu lutobazi 13 mu 2 negamba nti omuntu oyo nga weereddwa ennaku 2 mu 1 notice y'ennaku 2 mu 1 waddembe okutwala okwemulugunya kwe either mu buwandiike oba mu bigambo eri abakulembera NEMA era singa NEMA etegeezebwako nti abantu bano balina ensonga za simba ze bawa lwaki bakyali mu kifo ekyo eky'entobazi NEMA eteekeddwa mu nnaku ezitasukka 14 okuteekawo olukiiko gye bayita tribunal ebawulirize yeringa kooti ya NEMA era ne bagigamba ejja kuwanga lulingi yaayo mu nnaku 30. Twasisinkana balirega weeks nga 2 eziyiseewo executive director wa NEMA bino byonna ne tubiyitamu nakkiriza n'agamba agenda kuteekawo tribunal era ne tumulaga petitions ez'abantu ze baleese be bawadde restoration orders ab'omu Lubigi ddala bangi baleeta petition abeekawaala n'abaawa n'abennabweru petition gyeziri kati olunaku lwa mande wiiki eno mukulu balirega yatuwandiikidde ngatugamba abantu abo abeetaaga bajje mu kunema ku lwokuna ku 8 era n'awandiika ebbaluwa n'agamba ng'awandiikidde nze Lukwagolodi Mmeeya kunga abantu bo boogamba nti beemulugunya obaleete kaakati bw'obanga NEMA director atadde olukiiko olugenda okubawuliriza agamba kunga abantu abo banaategeezebwa ddi nti beetaagisibwa okujja mu lukiiko mu NEMA ku lwokuna olaba babakubye kati olwaleero nga tugenda mu meeting n'obakuba mu tia gas nga tulina obatuusaako amawulire gano ensonga zino n'endala ezigenda maaso mu ggwanga kuba bizino ensonga zaagenda ne mu paalamenti honorable Ssemujju gy'akiika ne paalamenti erina processes ezigenda maaso neewalala neewalala kakati abantu abo abali affected banaafuna batya message nga ffe ababakulembera temutukkiriza kubatuukako nga temutukkiriza kuba nkuŋŋaana mubo ate ng'enkuŋŋaana community outreach programs twazikkanyako ne balirega titugenda kubeera nazo in fact twali tumugambye nti naye yennyini alina okubeera eno n'agamba nti aa yajja kubalindiranga ku ofiisi ku NEMA kati buvunaanyizibwa bwaffe abali eno okubakunga okubatwala ku NEMA ate tuzubba kunga bagenda ku NEMA olese tia gas naye tubagamba nti ffe erenkya tugenda maaso kamunye zigenda kuva enabweru twamaze dda okuteekateeka abantu baffe kuba abali affected basukka mu 3 abonabweru south abeekawaala balinga mu 10 abali affected abo bonna n'abava ebiwaayiise baayiise kyalo kiramba kiwerako omutwalo gwa parish number eweramu omutwalo gw'abantu kati abo bonna tubasuubira olunaku lw'enkya okubeera mu NEMA kubanga baabateekera x ku nyumba zaabwe ne babagamba ennaku 2 mu 1 bwe ziggwako nga tebeewozezzaako omanga nga tebaleese kwemulugunya kwabwe bagenda bamenya kakati okumulugunya kwabwe kulina okuwulizibwa nga NEMA tennaba kuyingirawo NEMA ekozesa bigureda bya KCCA na kino kankyogere naye etteeka ligamba mu kawaayiro namba 2 mu 6 2 mu 7 n'2 mu 8 nti structure zikola ku lwa NEMA mu district ze domestic structures is that district environment and natural resources committee eziliko chairperson wa district mu Kampala ya road mayor eziliko ba member ba parliament bonna abo mu kitundu mu Kampala tulina ba MP 10 eziliko ba mayor ba magombola tulina ba mayor 5 municipalities eziliko executive director ne ba director abakwatibwako ziliko ala CC bonna Kampala tulina 6 kakati olukiiko lwaffe olwa Kampala luliko ba delegates 32 naye nga batugamba tulina okwerondera mu chairman ne vice chairperson muteeka eryo lya NEMA
aina okukubiriza okulonda okwo yebalirega akankwasa director wa NEMA. Olunaku lwa leero tubadde tulina okulonda okwo naye olw'ensonga nti lead of opposition ne ba MP ba Kampala bonna bali bweru wa Kampala n'ensonga endala ezaguddewo twayogedde ne balirega ne tuteekateeka okulonda kujja kubeerayo ku lunaku olw'okubiri wiiki ejja era balirega yatwasuwalinza ajja kujja alondese. Naye akakiiko ako ke kavunaanyizibwa okukola enkiiko ez'okugroundi okutuuka eri abantu okubagamba nti waliwo bino ebigenda maaso ku byo conserving environment era biteekeddwa okukolebwa bwebiti. Kakati bw'otandika okuba abammemba b'akakiiko ka NEMA, kaffe ba Lord Mayor ne ba MP tuli b'akakiiko ka NEMA ku district zaffe naye tebaagala n'akakiiko ako nako kakole. Kakati olwo NEMA eba ekolera mu mateeka obweberuwa so baleme kwerimbika mu kibaga nti bateeka mateeka mu nkola bali mu kugamenya. Ekisembayo tulwanyisa ekintu kya selective application of the law, tukirwanyisa ne sekulwanyisa. Obalaba balumba abantu abali mu kasokoso, balumba abantu abali mu bwayise mu Lubigi mu Bugalani zone Kamalimali ne Kitogo, balumba abantu abali eri egaba wansi lwa mawanga newa, balumba abantu abali e Nabweru, balumba abali e Nansana, naye balese abantu abataala Lugogo playgrounds ezili mu lutoba zo filtering amazi agagenda mu Lake Victoria. Tubagambye nkya ne guruba kube shopping malls ezili awo. Waliwo Forest Mall, waliwo game, waliwo n'endala nyingi mu kifo ekyo bazikube kutaka. Olutoba zo lwena kivo twabagamba bakube kutaka hamu mall nebyo byonna byazimbye okuba biri mu lutobazi. Twabagamba bakube kutaka ekintu kya Sudiri ya Munyonyo. There is back a feeling egenda masa yetaka. Eyo marina ya Sudiri eri Munyonyo. Mwami yeru kaguta Museveni neba neba jongera mu nsimbi. Twabagamba bagende wali bakube buli kimu. Bagende eri ekitubulu bakwata abaliyo. Bagende bakwata abakuba ebyannamanvi byonna biri mu lutobazi. Babikube kutaka. Bagende bakwate abo abali ekazi abayiwa amazzi mu nnyanja. Abayiwa ettaka mu nnyanja abali ekazi. Ebyo byonna nga tebabikoze bakulimba nti bateekesa mateeka ga conserving environment mu nkola. Abayi wala musembere tutandike musembere. What is the issue? You know
We didn't tell the police. I told them everybody has a meeting, including the abantu agaba tubategeeza ensonga ennya enkulu eziri mu ddiiro. Ensonga esooka bano abapoliisi bwe mulaba abagenze bafuuka bangi nga tebalina we basula. Bwe mwalabye bagoba abantu balinawo banoonya wakusula naye ate baagala kubawo bantu balala. Ensonga eyokubiri, abaawunula bajja wano ne babala abantu kati wakayita emyaka 15 nga tebabasasula tebakkiriza kulaakulanya ebitundu byabwe. Obugumiikiriza butuukako we bukoma. Ensonga eyokusatu kati mulaba abannema bagenda bagoba abantu naye ng'ate abantu nga Sudiri mugende wali enaka wange nabisunsa mulabe. Sudiri azimbye mu lutobazi amazeewo apangisa ebitongole bya gavumenti abaayo alebamuwa miliyoni 300 buli mwezi naye ate bagoba omuntu owa bulijjo atalinawo asobola kutandikira mulamu. So n'olwekyo ngera ku miitingi eyo n'okugenda mu maaso bana poliisi temubatya abasuba muno. Gracias.
Je ne sais pas si vous avez vu ça.